Hello my dear people, Jannah Ocean Media aka Holocaust Extra Celebrity Gospel aka Jannah Airport Pickup Surprise and Delivery ate nga tuzuula n'omwagalawo nkomyewo ebbanga libadde panvu oli mbanji temumanyi kubanga mbaddenga mu audio naye kati nsazeewo okomerawo mu video bambi nsaamuddemu munda gw'omukwano nsaamuddemu munnyanirize kubanga esimu yange badde yafunamu obuzibu mbadde nafunamu obuzibuzibu nze ng'omuntu ate nga ne airport pickup yampamba naye nabeera nga temumanyi naye mwanda gw'omukwano nsaamuddemu munnyanirize nsaamuddemu munda gw'omukwano komyewo okubeera nga mbaleetera amawulire agookya kasabukanyama ngenda bakolera vidiyo ebyamukunja bituuse mu kkooti n'omukyala Halima Namakula bituuse mu kkooti byonna ngenda kubeera nga mbibaleetera ngenda ku vidiyo eddako okube nebadde ya introduction kweddamu kubeeyanjulira Jannah Airport Pickup nyongera okwebaza mwenna abampagidde abandaze omukwano mundaze omukwano munjagadde ate wali nga mbadde temumanyi kuba mbaddenga mu audio ne kati nzidanga mu video mweyongere okundaga omukwano mweyongere okundaga vibe ngenda kubaleeteranga amawulire kasabukanyama wanene ku Ocean Media ne ku Holocaust Extra Jannah Airport Pickup mbaweereze aba surprise ne delivery mbaweereze ebiseera bya Valentine mweyongere okundaga omukwano mweyongere okujja mu booking nammwe abaagala bazuulira abaagalwa bammwe nga temubategeera bababuzaabuza olowooza oli omukumbe muli bangi mujje bakoleko abagala tubazuule oleke kubeera ngolowooza oli omu nange ng'omuntu yafuna dde omulala muli babiri muli kutugabane ate nga nekyati tubiteeka ku media bisigala mu private bisigala mu inbox ekirala bingi tukyusa ne ssente ku luno nkomyewo n'ebipya ebirala bingi tusinkane mu video eddako nga mbaleetedde full video mukunja ku poliisi bituuse mu kkooti byonna janbita Jannah Airport Pickup Ocean Media Holocaust Extra n'ebirala wendi nkomyewo bulambalamba nsaamuddemu munnyanirize kubanga badde nafunamu obuzibuzibu ng'omuntu naye kati nkomyewo kankomewo kankomewo mu vidiyo endala.